Wetoke de saazi no ebira saba saja kabaka teome dugube irangi saazi no munange buli omu ayogera matanka ninge pale za Museveni okusinzira kula mbwa saba saja kabaka buli nenzizo bwa maulize nti saba saja kabaka embera ye sinunji ya denakam kubanga bamuzinga kodda iranga de bilagiro wasanya ya abirina sina chini nga bisomozo ya tambula nabyo yovudde katono musajja mukuru omutaka kasujuru binga yavayo na babuli ali chimochi gena maso nabagamba nti order from above eva wa mayiga kati neo nyaba sajja abaganda na bakaza abaganda abali mu diaspora dala mu Europe abayanirizo mumpe mbono batemanyi teka ye wasanya ya sibira saba sajja kabaka mukomera leta kiriza muntu yenna ayogera waddo kula saba sajja kabaka kunonga nabalangira nabambejja tebaba kiriza dokula saba sajja kabaka wadaba sajja abenzi abenchi abasajja abenkizo mbulambo saba sajja kabaka bonna babasalako kitegeza achi kati gwalia yasugumbiza ali mu pate yategese mikolo jonako saasibe kubanga ensimbi nabategese bonna babadde ba NRM State House bategese mikolo jino ku nsimbizo mu omusoro kati uliriza bulungi nnyo oyokotegere saba sajja kabaka muwambe nga nobulambo buli matiga kati vva ku mutiga wabula busigaddeko akaseera mpawe kaaga okubanga bukomekkerera ensonga lwaki abatamanya ngamba balobonda bali bweru kiri mirundi ebiri ekisookera ddala nafayo kwa jibufude kwa nebagama nti wasanya karo Richard Peter Mayiga yale kako msteti yao singayamba dengo yezabu lijo ate kuhulu yaja yevuka ngayamba de oti jozi nenko fila ea golf ea polo jari ya yamba de kwa unakuru ya chima ensimbi ya chima wakati uwe mituwaro ata neja dola nukwe yongira unge ensimbi zilu zezari kumutendila ogokora emini mujinojo na ejigenda maso modaspura uruarelo mwenna abali mu America abasa gambizanga muri mu kisakati nebiri mu ejako lebweyo muri kunsibi za mu amusoro ereza limuteka tekezo kusanya osabasaja kabaka abali mu Europe mwenna abasa gambizanga bakimezezo okwenkuba ensimbi zino bukadata emitwala 5 wepo nokuyongera waggulu maigazi ya chima kuna kula nabagama tuliaja mu state house ngayamba de nkofira ngamba de t-shirt riaja saa 2 za kaunge zinachi masente zino runaku omwami riaja saa 2 za kaunge zinga yevu ngangaruza tabajja mulaba kubale mukacho wuya ngamba dinaka kofira ka golf riaja okuchima sente ezikole milimo jono jono naje mulimu esaa zino jimuga ati mulimu kola mu diaspora omwami ono atadde sente nyi nyo mukubugu yaza abasajja n'abakazi ba Buganda okubala ganti embeera nungi era saba sajja kabaka afuna obujjanjabi kino bakimanya Museveni yakimanya nti diaspora ejo muviramo akafandali ngedi yali obukadde nasara wasindikeye Charles Peter Mayiga ne basajja be okujja okakanya busungu n'okubabuzaabuza nti saba sajja kabaka embeera enungi nenga ate mukimanyi nti embeera saba sajja kabaka weri sinungi yadde ebintu bino nabyogerako kemabega ne mulowooza nti nsaaga naye kati wetwogerera abantu abasinga obungi bonna abali mu kakodyo k'okutta saba sajja kabaka wetwogerera bali mitala w'amayanja bali mu kwetegekera ekintu kiri mirundi ebiri kisajja muntamu ensongeri bweti baagala nti olunaku lwe bagenda okubika saba sajja kabaka nti aseridde abamu bajja kuba bali mitala w'amayanja nga tekigenda basanga wabweru abala bayinza okusanga bali Uganda nga bazze kufuna visa bagenda kufuluma kubanga abantu bakitya bakimanyi bulungi nnyo ekigenda okuddako kati njala bategeeza ennamba esinga obungi eri mu kakodyo mu lukolo okutta saba sajja kabaka Mayiga yatambula nayo era mugira bulungi nnyo ekyo kyono bujulizi mumanyi bulungi nnyo kati njala kusooka kuswaza abantu bano njala mutagingire David Wasajja ajewa njala mutagingire David Wasajja gwe tosobola kunga ate gwe katikkiro wa Buganda ngate bagoba mu 2016 noleka empologoma ya Buganda ngeri kuchupa etawa nebulako n'agiyamba gwe n'otambula ogende otandika okweraga mu bantu nti gwafuga Buganda era emirere gikuvugira woba otuuse naye ngulikusereza muwa musolozi ogulambwa Ssaabasajja kabaka bwewaddeyo wetwogerera omusajja ono n'abantu beyatambudde nabo balinda bulinzi firimbi egamba nti Ssaabasajja kabaka azikidde bo abamu basigale mu diaspora gye bali olw'ensonga bakimanyi bulungi nnyo nti eka yinza obawunyira kano akakodyo ne bakabagambye kankabaddiremu nabagambye nti omumpembe Salim Saleh embeera yesinungi bano balina enyiike n'obulumi nti abasajja n'abakazi bannayuganda mwasagambiza nyo n'okusanyuka ng'omugenzi liiso moja tumwine azikiridde Museveni n'afuna ekinugu n'akasajja ku mutima n'agamba nsobola ntyo okukola ekintu kino okufuna kye tuyita nsobola ntyo okufuna ikolayiza mu kintu kino nabagambye mwegendereze nnyo omusajja ono mu meeting ezatudde yagambye I can use this opportunity to silence the Baganda by on the same day announcing the death of Kabaka and announcing the death of Salim Saleh. Olwo fwa Baganda tujja kuba tukaba
bongeri pressure eba vuddeke ya utaba sekerida nchidamburu unji abaganda tuja kuwa tukaba nga balanze nga babise saba sajja kabaka ati aseredde nga nawali babise sali mo sali abantu kubikolaiza ati twamusekeredde nnyo nokujaganya ati tumwina afudde kati yakakoliyo ya government ai nsobolo chikola nembika abantu bano babiri mu abagande musigala nga mukaba ate ye walina banga kubikolaiza mugande temusekeredde era temufunye sanyo olweso ati mumaziga muri maziga eche kintu kiri mirundi ebiri bachi tudde meeting abaki discussing so gwo muganda yenali ejo ngo chariye yosaga ambiza simayi maiga yaze mu Europe nga nabategese mikolo ba NRM nga neseleza ba mu state house nezifuruma oja chulira katindo okumanya bana basajja bayaye nyo mumpulize bulungi nyo ensonga lwaki bonna bali bwere sawa zino bakimanyi bulungi nyo nti onako lubalanga sawa basajja kabaka anti aseredde abasinga bonji bajja kuba bali bweru nga tebasobola kuba nti batusibwa ko vune basigale mu diaspora Yesu ngorachi nti baso koteke mikolo mu America na omale bajiteka mu Europe buchanga lubanga lwa mindi mu bwakabaka bwa Buganda yeye itakatikiro kutambula na abuna semazinga wa Bulaya okumala ennaku ezisuka mu bbiri tekibanga wo omwami akutte wiche yokubiri nga atambula anywa alya n'abakungu be bonna mwena abera mu Europe mu kimanyi bulungi nnyo nti okusula mu hotel okulya okutegeka emikolo ennaku ezo nga ateja abakungu tejiba ja 10 oba tejiba ja 5 za nsimbi empya n'enkadde omwami yoni yakatambula mawanga agasuka mwana n'ebibuga ebisuka munana ng'akozesa ensimbi zino ezimu kugira emitwalo 5 gyeyafuna mu nteekateeka eno ey'okubuzaabuza abasajja n'abasajja ba kabaka abali mu diaspora bukyanga mbeera waganda mwenna okuva ku Josh Manja Nkanji tuzze ku mulwanya muli Ssemwogerere ne tujja ku Oweekitiibwa Jebdu Walusimbi ne tujja ku Oweekitiibwa Dani Muliika tetulabanga yo katikkiro wa Buganda atambula kwetola Europe yonna n'akola emikolo gy'akoze tekibangawo okujjako ono ali ku state funds era nga ne mission bagimanyi bulungi nnyo nti kyandibagwa enkoto abamanyi olugeroga nti njala kinsange nga nvuddewo kati olugero ndi lunyini olutambula era olugenda maaso kati munnanga ali evideo tugenda zizza tuzibalage tubategeeze kyekigenda maaso omwami lwe namaze omuexposinga era kyeyakoze n'agamba amajja agasinga obungi bagajje mu station gibade baga station nze kubanga kino kyali kimaze omulabisa nti baina eteeka teeka mwena bayita bitundu bya Buganda omuli Entebbe Kampala wa Kiso Mukono wepone bitundu bya mpiyo ndo zamula nti amaje batandise ogajja oje bali bagatadde baga station nze na ya ate kutaka lyo mugenzi binayisa saidi ze mutu ndo yodagadde kisigula ku lusozi kuliko battalion ni nambe ya majinga baina ne mizinga kuliko ba sniper batadde yo in case of anything echo nacho musebe bado za sija kitegera katika kitegeze nsi ntiro kumati amajaga muwajegaje ku nkuru ngo te kitegeza nti wodoge na goda muga station inga walala kino kyade kikulaze bulungi nyo enteka teka yo gamye badde na ye jukira fenga bulijjo tusalawe tuwonona bulichimu ekiriwo